Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifiro tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Tugenda mu ndobeso ekutuusibwa ku bannaffe aba 7 Up. Hello Nyabu. Hello. Nze bampita mukunja wa BTFM mu ndobeso wano mu program sisimuka ku macha. Kale Nyabu nawe jebale. Kale. Kakati tabo obuzibu bwennina. Bwenjagala onnyambemu. Bena nendeeta omwana wa mukulu wange eka. Ankolerenga house girl kuba yali talina kyakola nga talina mulimu gwakola naye nsaba ne mmuleetera wange ankolerengako emirimu gyeke gyewaka. Nga house girl? Omwana wa mukulu wo ddala mwoli ba Luganda kuba yali talina kyakola ate nze nga ndaaga omukozi gwenyeza ate nga kuba nali musasula nga njagala musasula esi byabwereere ate nga omwana ngajja omwana mukujja ng'atutegeera nga ngamba buyako oyo okukola bwako oyo okukola obwawosigala ayagala kugenda nemugamba kale bw'oba okoye nemusasula buli kimu ekise buli kimu kyeyali amanja nenkimusasula nemugamba nti oli wagenda okukola ki okugenda naye obuzibu bwenfunyamu mukunja nti kati kiyinda bikira okuba nti bawange mwami Ssemakula yawasa omuwala oyo bawange akolera mu kikubo omuyita mwami Ssemakula akola mulimu ki mu kikubo ayinayo edduuka mu kikubo naye kyenseddemu mukunja nga kirabika nti omwami Ssemakula oyo yawasa omuwala oyo kuba mwami Ssemakula yakyukira ddala kuba n'olumu ntasula waka bwate bwati naku kati alwawo kati okubeera ewaka ekyenjagala okumanya oba ddala kituufu mwami Ssemakula yawasa omukazi oyo omuwala yaani omuwala ye Shamimu kati esimu gyompadde yaani ya Ssemakula ya Shamimu ya Shamimu kati yagala tubuuze kati gwe nayogerako naye nze just kyenjagala okumanya kimu kituufu mwami Ssemakula yawasa Shamimu ekka kyenjagala okumanya kale beerako ku simu tovaako halo nti beerako ku simu tovaako kale Hello? Wanyisebo? Oba simu yebadde kyerimu ekikwakwaya? Simu yange ng'ebitede obuzibu kati ompulira? Wangi? Kati mpulira? Gyebale. Wangi? Ono njogera ne Shamimu? Wangisebo? Ono njogera ne Shamimu? Yes, sebo. Kakati mwami Ssemakula wali? Mwami Ssemakula? Wani seba amwagala? Wani seba amwagala? Mbadde mwetaaga. Wani sebo? Nebane kakati gwe buli mukwano gw'omumanyi. Anti sebo olina kusooka kunnyonnyola. Nange nenkuddamu. Bannange. Kakati olyanza okumpa essimu nkukubire ye mwenyini yampa essimu nti nkukubire ngwaba bwemba mwetaaga anti bakuyitaani gwamwetaaga nze Josefu wangi nze Josefu wangi sebo nze Josefu owawa sebo ye bannange ng'ombuuziza ebibuuzo bingi obadde omwagaza ati nyabo saagala ombuuza ebibuuzo bingi obadde omwagaza ati
bino byakuduuka eno mu kikuubo bintu byakuduuka nze nange kati noze ngenda bivaako nange mbiteke zisijja kutawaana nammwe nolwaki mumalako emirimu kubuuza omuntu ali onzize nozize eri byakuduuka mu kikuubo oba mbivaako mbiveeko mumbuuze ebibuuzo byekasa bibye bikwata ku ye byakuduuka mu kikuubo kambiveeko tolomba bambi mukwano mbadde sikutegedde ate kakati sikutegedde naye kamukutwalire ssebo mbadde abadde ali mu kirabiro ng'anaaba naye kamutwalire essimu ayogere naawe wuuno Alo. Sebo. Sebo. Je bali mwami Semakula. Sebo naje bali Sebo. Kakati. Ebintu ebyokuduuka tukole tutya. Bintu ki? Bannange sikwatumiza ebintu eno side z'omu kikuubo. Ono si mwami Semakula. Ezo ngamba sibitegeera. Oyinza otya okuba nga tobitegeera? Ono ngamba sibitegeera kwata kale sibyanzo ngamba sibitegeera. Shamim. Ani Sebo? No baba wa munno oli ku ndobe sone mukunja wabba Semakula musajja wattu mufumbo mukazi wali eri abona wa baba wa munno oli ku ndobe sone mukunja. Tonsiruwalirako naawe nabba wa nnyoko. Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku beat fama. Bannange. So girabye. Bamututte dda. Abuuza. Ono Semuwemba kutokuta so. Omutera bannange akkirize y'omwami bamutwala dda abasimu bali kuweereza bamikwano nze byaddala abantu ba famire ze kati nedda sikyayinza kuleeta muntu wakati kyesembereza bazaalika mujje mu kiko ekirala manye nti oyo mujja wange naye omuntu wowe yennyini nakukola ekintu weekityo olabye nnyo mukwano amufadi kulukuliro dy emakinde muli babi nnyo abasajja kyakola egino eddoboozi lyeka katono omusajja ne mu kikuubo talinayo dduuka teri masembereza bino abakyale nankuwadde omukyalo omwami amuzeeko bamutwala dda alizeeko basibise good morning basazi monika mu birime ebyangu bamututte dda mwami Semakula namba emu sweetheart ennyera yerima tunda ewaka labirira abaana bo mwami Semakula waali yagala alikomawo sigwe basoose okuzzaako naye omwana yakufubutukidde emabega mukwano olunyumyanga lutabaalo obitava mu makaago kyamani kyambadde alikosobola okwalinze basazi monika